Balamusiza abakomunitizi mwenna abawangalia mu Uganda n'abawangalia mu diaspora. Naye munsikirize nsiime abakomunitizi mwenna bali ku ground. Kituufu mukola mulimu gw'amaanyi naye ne diaspora nayo ekola pati nene. Naye tulina obasiima kubanga ate mulina bye mukola nga mulina okubeererawo ddala. Ate mu struggle ffenna tusobola kubeera mu ggwanga mulina okubaamu abali out of the country kusobola okutambuza emirimu gya struggle. Ekyokubiri ku nsonga eyabaddewo yesterday munnange tuli bawanguzi. Mva ku bano be basasula okudongowaza abantu abakifudde ekyokujereegerera. Mu struggle omuntu we tuli mu kudiringa naye amaze mu system ya government emyaka egisukka mwaga ng'oggyeko gino emyaka gy'abadde atukulembera nga ye emyaka egisukka mumeka mwataano. So fe system yaffe yakulabisa munnange system ye ti system ye munnange tekola. System ye yavunda dda ekolya ku order za muntu so tekola ku order za constitution ye Uganda. So kitegeeza ki munnange jeffe gye twawangudde era etafaayo twatadde ku struggle tafaali ddene nnyo. Ekyokusatu Entebbe Airport, Entebbe International Airport, ekintu kye mwakoze munnaye kya buswavu era tubasaba okwevaayo publicly okwetondera His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okwetondera ensi yonna Uganda n'okwetondera ensi yonna okutwaliza wamu mawanga genjawulo. Temusobola kubanga temusobola kuprotecting the high profile person nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mtu gama timizo protecting us or protecting our tourist. So tu saba proje ya mwe as airport international as Entebbe International Airport to come openly publicly to apologize to His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu na kwetu ndire egwanga lyonna n'abantu bonna baje Uganda. If you cannot protect such a high profile person mugena kuprotectira mutya abantu abajjo kubachalira. So tuba saba Entebbe Airport mwandi bade ko smart ekimala ne mutakwata musajja nga bako aircraft nga yakarandinga wansi ne mutabuwa mu chance kala atambule akone mu passport ya JM gugu mumukwate ku checkpoint nene mukirize ekyo okubeera wakati mtu wa guarantee ki you can protect tourists, you can protect visitors who are coming to Uganda. Which assurance do you give us? Which security do you give us? Safety ya feriru dawa eriru dawa mazima ga katona muguru bwe kibanga we mtu mugendo okola tujja kusala otugwenge Nairobi tujja vuga nge murukaza afe paka Uganda kubanga te musobola kubanga musobola okuwayo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mumuwayo bwe mtu nga nabantu mbambaza bu reflector abalaganga bakola ku airport batu walisti abantu abagenya abajja abalabye ekikolo kifanako bwe kitu bomu balesewa. So Entebbe Airport tubagamba if you cannot come publicly to apologize ku kintu ekyabaddewo tubakakasa Entebbe Airport tugenda gizira era tugenda givumirira nnyo abantu bonna bajesonywe tunagwanga Nairobi naye temusobola kubanga musobola okuwayo omuntu owamaanyi omuntu yalondebwa abantu bonna ne mumuwayo bamukwatire ku nnyonyi bwe mutyo olubana abaana abajja obuzi abaana babanga Uganda babakola order from above omuntu n'ogamba nti mumukwatire oyo oyo mumukwatira taita wao wallahi ne mumukwata. So Entebbe Airport tubakakasa kino tubasaba okuvayo okwetondera omukulembeze w'eggwanga omulonde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu within a short period of time bwe mutavayo okwetonda munange airport yetu gera givumirira tugirabise kubanga ffe gwe mulimu gwaffe temusobola kuwayo omuntu alinga omuntu wa kitiibwa bwatyo member parliament ne mbakwata bwe mutyo olufe abantu ababulijjo omuntu ali eyo nga amanyi ekale famile ye bantu bangi babuze kitegeeza bantu bangi babulidde ngaawo wakati w'okuva ku nnyonyi n'otuka ku migration yawo mukwatiddewo abantu bangi. So enough, it's enough, it has to stop as now. Mulekerawo kukwanga muwayo abantu okubanga mubakwata mukwatifanako bwe kityo. So bacomrades mwe namba saba muvumirire ekikolo kya Entebbe Airport teyakoze yesterday okuwayo passenger wayo okuwayo omuntu erinnya bwe lityo naffe bati bagendo tuwayo naye bagendo okuwayo. So kyekikolo tukivumirire era kibeerenga kikoma. Entebbe Airport tukuwadde obudde okuvayo wetonde ku kikolo kyakoleddwa yesterday bwe munaagaana munnange tujja kudda mukulandinga tujja batugenda Nairobi tuveyo tutambuze mu motoka zaffe tutuuke e Kampala bwebulawuka njaga dubaga mu rwalero neba komrade zibate bugwa mu manyi kitwakoze buwanguzi saba Allah bankumire. Assalamu alaykum wa rahmatullah.